Mu Buganda eyedda gwabanga mulimu gwa Kabaka aliko okukakasa nti obuba oba obuwanga bw'aba Ssekabaka abaamusooka buyooyootebwa era ne bukuumwa butiribiri. Lumu Kabaka Ssuuna II yali ku Kabaga ke yali ategese okuyooyoota obuba bw'aba Ssekabaka abaali baamusooka mu kwenda eyali ayitibwa Nnyamanka n'amusunguwaza era Kabaka n'alagira Kkunsa amutte. Kkunsa bwe yagalula effumu okutta Nnyamanka, Katikkiro Kayiira n'ayimirira mu maaso ga Kabaka n'atandika okwegayirira mbu asonyiwe Nnyamanka. Kayiira yagamba Kabaka nti kyali kijja kuba kivve nnyo singa Kabaka tamukwenda ku Kabaga ak'okuyooyoota obuba. Mu bigambo bye, Kayiira yagamba Kabaka bw'ati, "Ayi Ssaabasajja Kabaka, tebatta Ssaabagabo ku mbaga." Olw'okuba Katikkiro ye yali ayogedde ebigambo ebyo, Kabaka Ssuuna yaddiramu Nnyamanka wabula n'amuwa akakwakkulizo okunoonya abantu nkaaga abaalina okufa mu kifo kye. Nnyamanka yeebaza Kabaka okumulamya ne Katikkiro Kayiira okumuwolereza, olwo n'asaba omwezi gumu gwokka okuleeta abantu enkaaga abaali balina okufa mu kifo kye. Ebyobuwangwa by'eggwanga bino byali bituufu omukazi okusema mu bantu Kabaka bate. Ebyobuwangwa by'eggwanga bino byali bituufu omusajja okufumbirwa omukazi nga kiba kive. Nnyamanka bw'addeeka yasooka n'anyaga ente 50 n'azibaaga, olwo n'akola ekijjulo era n'ayita abantu bangi okujja okweriira ku nnyama. Mu bantu abangi abajja, Nnyamanka mwe yakwata abantu enkaaga be yatwalira Ssuuna era bonna ne battibwa obutalekaawo n'omu. Abantu bano battibwa mu kifo ekiyitibwa Wammunyeenye. Era akaseera akaddirira, abantu bonna mu Buganda tebaddamu kwetwalatwala ku mikolo fwa nga tebayitiddwa. Kale ne leero kiba kizibu nnyo Omuganda okugenda ku mukolo gwonna Gw'tayitiddwaako. Ddala emboozi tebankadde. Okwagala ennyama sanya ekiyitiridde kye baba bakwata n'obwana obutobeto. Okwagala ennyama sanya ekiyitiridde kye baba bakwata n'abakazi. Mpozi mwerabidde ekikuttobudde bwe kiri butaagale bamawuuno.